Mukaluka biri abiri mugumu munanu George Kasumba yali yesimbyewo kuwa kansula w'abavubuka ku disitulikiti ya Kyotera. Wabula n'okuva ku lunaku olw'okulonda yabuzibwawo era paka olwaleero tewali yali amulabyeko. Esimu nga kale tumanyi nga banungamba nti Kasumba yalonze naye ewe tiyakoze eki? Tiyakomyewo. Jukira munju alimu bw'omu abadde abeeramu n'akaana kaano. Munaku ennyingi ab'enganda ze batunyumirizza emboozi y'okubula kw'omwana waabwe. Tulinze keera lwali lwoba lwakulongeramumbamanyi talabika kubanga mu nyumba taliimu kati awo ne bitutabula ne tubeera awo era nga bw'otulaba bwe tuti abamu nze ne bya George saagala byogeraku bannange. Bano bagamba nti bagezezzaako okumunoonya mu buli kanyomero naye nga buteerere. Mwannyinaffe yagenda. Baganda bonna abaali okumpi baatambula. Kaliisa ne mwannyina akaliisa we Kampala baatambula nnyo. Mulina musirikale ye. Famire ya Kasumba era egamba nti abakakiiko k'eddembe ly'obuntu tebajjangako waabwe okunoonyereza era beewuunya akakiiko okwanguwa okugalawo fayiro y'omwana waabwe. Tebajjangawo wano. Akakiiko k'eddembe ly'obuntu tebajjangawoko wano? Tebali yaziwaka. Kitwali tweyogereza ffekka ku bantu nga nze bwe ntambulatambula. Nga nebuli abantu nga bo bambuulira abakulu abo nga mbagambako George Kasumba. Ye akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti, Mathias Mpuuga, agamba kibakakatako ng'abakulembeze okunoonya Kasumba ne banne bonna abawambibwa era n'abagumya nti wakukola kyonna ekisoboka okunoonya abantu bonna abawambe ne gavumenti okuvaayo obukukuubira ku nsonga eno. Jokulawo obuzi ekyo tekisobola kikkiriza. Baga nti omuntu yakola ki? Yabuzibwawo. Yabuzibwawo. Ate n'abanga tole. Abakungu ba gavumenti abamu bagamba nti naye Kasumba gwe twogerako taliyo talina n'abantu be. Netugamba ffe katutambule tugenda tulaba abantu ba Kasumba. Tubakakase nti Kasumba yalina kitaawe ne maama gye bali, alina ne baganda be.